tambu za video yeno nakoze kibina ekibirizo okuvuma n'okuwemula abakungu ba gavumenti bana abasajja tubagamba nti gwanga tekwalifuza emyaka nanga lidabuzi mabega tebabiwulira newe tubavuma netubawemula babiwulira kati bakoze akuma akanonyereza abantu ababavuma naye akatta abantu tebanna bakanonyereza kati nakoze essomero baliyita tako sindika training school njigiriza abaana okuvuma n'okuwemula njagala abaana abawemula obulungi abamanyi okuvuma interview zatandisa dokolebwa njagala abaana bajingolinga nkuvuma mu Luganda nakujingolinga mu lulimi olulala njagala abaana buli lulimi abasobola okuvuma n'okuwemula bakungu ba gavumenti tugenda kuvumira ddala okuvira ku president mpaka kuwero si wanu nnoonya abaana bavuma mpandiisa abaana interview okwewandisa kwa bwereere gyemuta maasa ozigenda kubaba zakasente ne right now okwewandisa kwa bwereere gyonna gyoli ng'oli mu kunyigirizibwa ng'osobola okuvuma essomero baliyita tako sindika b training school institute diyigiriza kuvuma nakwemula bakungu ba gavumenti nakusigala Museveni rangi ya B kusegera nonya abaana bamanyi okuvuma obulungi interview za tenso dokolebwa wenna joli njagala okuvuma bana abasajja tubagamba nti amawairo mafu enguudo nfu Uganda yaffe bagivuza bagiza mabega ebyo tebabiwulira newe tubavuma babiwulira kati nakoze essomero baliyita tako sindika bi training school njigiriza abantu kuvuma nakuwemula tugenda kuvuma bakungu ba gavumenti minister Museveni ani tugenda kubavuma interview za dokolebwa interview tuzikolera ku Museveni na mwana we na baminista mpandisa bana wena joli ng'osobola okuvuma tako sindi kapita ningi school yakoze essomero tugenda bayigiriza okuvuma byebyange onkuonako mu inbox wano ng'oyagala okuvuma nkulagirira location wendi essomero weriri ojja tukufulayininge oyige okuvuma abakungu ba gavumenti oyige okuvuma gavumenti ofulumya obusungu bwo ofulumya ekyuliyo ekikuli ku mutima kuba katufa tufulumya ekyuliyi tukifulumya tubavuma mpaka kuwulira bulu kati nakoze ekibiina nakoze essomero otegera tugenda kubavuma byebyange tambuza video ekiyaliyo.